Minista w'abavubuka emizannyo n'ebitone owekitiibwa Salongo Robert Serwanga agambye nti kyekiseera abavubuka okukola emirimu egiri mu busobozi bwabwe. Bino abyogeredde ku kabaga akamuteekeddwa ab'ekika ky'engaali ku Divine Hotel e Lubaga. Salongo Serwanga ategeezezza nti wakufuba okuyitimusa ebyemizannyo. Abavubuka tulina kuddayo kukola. Buli omu omuvubuka ali eyo ekimu ku bengedde okutunuulira. Buli muvubuka ng'ayita mu bwagazi bwe, kiki ky'ayinza okuyiikiriza nekimu akasente mu nsawo. Omuvubuka ffenna twandibadde buli omu alina ky'atuuma erinnya. Omuvubuka akuze n'oweza emyaka 3 olina okuba ng'olina omulimu gw'okata ku linnya lyo. Oweekitiibwa Jane Francis Lukwago Nambusi, omukiise mu lukiiko lwa Buganda akiikirira essaza lye Kyaddondo, akuutidde Oweekitiibwa Serwanga Salongo okuzuula ebitone ebiri mu bavubuka. Ebiri mu baana abavubuka. Ng'oggyeeko ebibadde bivaayo bulijjo ebyemizannyo ebimanyikiddwa kati ng'okusamba emipiira, okubaka ensero, naye waliwo ebitone eby'enjawulo abaana abavubuka bye balina. Nti ebitone ebyo minisita agenda kubeera ng'abakwatako okuviira ddala eno wansi mu masomero. Omukungu Kaketo Nixon amusabye okweyambisa obukugu bw'alina okukulaakulanya abavubuka. Musajja wa nkulaakulana ayagala nnyo abantu okukola. Ate emirimu egyakola okuveetala wansi si mirimu gya simeti kyokka nja ofiisi. Ayigiriza abantu okulima emmwanyi, ayigiriza abantu okulunda enkoko, ayigiriza abantu okunoonya ssente mu mbeera yonna. So omuvubuka kyayagala, omuvubuka ayagala kumuteekateeka butesitensi. Omuvubuka ayagala kulaba nti akulaakulanya atya. Ate ye Kizza James asabye minisita okukwatagana n'abakugu basitule ebyemizannyo mu Buganda. Lwa mizannyo naye nga emizannyo tebakitegeera, ne baba nti waliwo bwebatubuka bwebatubuka ne baba nga tebeeyongerako. Kati singa amanya entandikwa n'enkomerero y'ebyemizannyo n'agitunuulira yonna, kubanga ova ku mutendera gwa amakya nodda ku mutendera gwa professional, naye awo eyo transition eyo kutera okukikola ki ogimuyisinga. Ate n'ekirala twetaaga okuba ne contact mu bifo ebyenjawulo, okugeza nga mu mawanga agatwetolodde, kubanga talenti yaffe y'amaanyi okusinga amawanga ago. Kirimanyi Vincent, director ku lukiiko lwa ttiimu ya KCCA ey'omupiira, asinzidde wano n'awera okukolagana obulungi ne minisita okuzimba omupiira mu Buganda. Omukolo guno gwetabiddwako abamasiga, bakatikkiro ssaako n'abankungu okuva mu kika ky'engaali. Tulina okukizimba okusinga kaawo omutendesi wa kira okubanga atunuulira ebintu ebiwerako mu kuzimba omuzannyi holistically omulamba.